Okyalaba okwanjula n'embaga. Nkwana ali mukulaba Delta TV tukole nkwagala nnyo era nga tukyagenda maaso ne bannaffe aba Malakai Ecology ne Sharitas by the World abankulako emibiri ne makeup wamu n'okunyambaza gomesi nga tutegeka omukolo gwonna mu lunaku lumu ate nga ne School of Beauty twaguddewo n'ekisulo ne dissection jangu wandiise omwana wo asoma ebyenviiri ndi ne mami ne bammami abazaala omuwala afuuse ensonga waneeno emwerere oba nkyogedde bulungi ekyalo bakiyita mwerere mpere mwerwerwe Tufe kati tukyogera mu ngeri ya Kampala mwerwerwe kati kama mwerere Mami salamu alaykum. Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sibyota no nyabo. Sanyise nnyo okujja okubeerawo ku mukolo gw'omwana waffe. Amina. Bali kujja. Amina nyabo. Mwebale tusabira banene tutuuka ku lunaku luno. Ne mukituuka kate nga kyamaanyi. Nga kyamaanyi tekituukikako. Ate omwana anyumye. Anyumye mwebale kusiima. Omulabyeko. Mulabye munnaye n'ensanyuka n'empulira nga nzenna singa mbo basiyeye. Nga yeye owange. Ye first born ye last born. Mwana aluzaala nga lwa mukaaga. Si ye first si ye second naye muzaala lwa mukaaga. Naye ati anayogerayo abalala basatu. Webale. Amina. Tokato kyanyirira. Amina bandabirira bulungi bambi ne bandabirira bafaayo. Naye tusanyuse nnyo okutuuka ku mukolo guno tuludde nga tukusuubira nakola nga banna abasooka era nabo bwe baakola abaana obawaka kimma n'abalala bambi Mukama yatuwa ne bakituukako ekibawanguza munnange maanyi ga Katonda kumusaba nnyo n'okumwesiga kumukiririzaamu bw'osaba ayanukula bambi tusanyuse nnyo omwana gwe tuzadde olwaleero tusaba Mukama ateekemu omukisa mu lugendo lwabwe lwe batandise lubeere lwa mukisa bazaale abaana balongoofu abatya Katonda n'amaka gabeeremu eddiini na bulijjo bakulembezenga eddiini kwegamba bwe bubaka bw'obawadde bwe bubaka bwe mbasibirira wangi obw'okubuulirira bw'obawadde mbasaba nnyo okunywerera ku Katonda kubanga ye byonna ate ono yaani ono ate yansinga n'obukulu wano kubanga bambi muganda wange azaala Sauda yafa kati omwana ono omukulu ono ye musika wa ono ye mama wa Sauda omutuufu ati kubanga oli yali muganda wange musaayi gutambulirawo ategeera mwana mutegeevu tumwagala nnyo era yamutulekera nga baana bato naye bakuze olw'obuyinza bwa Katonda era tusanyuse nnyo okuba nti atuuse ku kitiibwa kino. Tuyanza nnyo nnyabo mama sibyota no mama safiibuuza ku baleko nnyabo mama muto kati muleke mami bulungi mama sibyotya nnyo mwebala omukulu amina mama kunyiridde ekitiibwa kya Mukama tukone mukadanse k'okujaala kujagana Baba chakala kiri twagala magoba amalungi kale tova ku Delta TV tukole kwagala nnyo mukwano katongera okulaba omukolo gwaffe ngole wafe agenda kubanga fuluma omulungi ogwokubiri yanyumya ogusoose oba ate guno guli gutya maaso ku lutimbe programu okwanjula n'embaga nange mukyala Kaweesa sasa ekimuli kyange maze okukinoga ekigambo kyange maze okikuwa oluyimba oluwulira oluyimba nduwulira bulungi alabi bebe tugende okupewete ndi bulungi mukwano kikubye munange omukazi mwagalanye n'omutwala omutuufu ayagalika abaalugambe bali ku ntiko nga bulijjo ebakyogere
bwabonka akawala ako ng'ebbanja liwedde. kati ebbanja lyo lyawedde wabale kujja asuze maanyi ayagalika ate naye muvaluwinga omukwano gwalina nguvaluwinga kati nina okukola ebijja mu mukwano mbiraga bulazi mu bungi bwabyo naye nga ekikulu kiri mu mutima ekisinga kiri mu mutima. Omumaze mwena banga kisebo myaka 4 nayo kabebi wekali omuyizeemu ebikuleese mu maanyi n'osula famire yonna mukazi musomesa kati muli nali ndowooza engeri gyali nti nno asobola okulabirira abaana b'abalala ku masomero nange nsuubira ntajja kubeera muntu mulungi eri abaana bange. Ekyo kyakikulu kyalina nasooka kirabirako ku baana be yali alabirira ku kusoma mulabamu omutima gw'ekizadde omuzadde bwagenda nga kusomero n'oyagala engeri gyalabiramu abaana b'abazze n'oyagala naye bakulabirire oyagala kuweereza kayimba kisebo yagala kumuweereza kabisi kandagala olwa David Lutalo. Nebaza abantu bonna abayimiridde nange mu nsonga eno nebaza ne famire ya mukyala wa ennyaniriza kuba singa sibbo singa n'omukolo gwennyini tekuliiwo. Kantandike ne mwana muwala Sauda mu mbeera bweti mukadde wange kityoba ng'otuuse endera ebulange ondabire nnyo nti mutumidde bambi omuwe n'akafaananyi kano bambi alabengako salu yansula ateraya waliwo akaama kenjagala okwogera wabula nga kaama kusabo kakuume kandi ku mwoyo santuno obugalo mukadde wange obuyimba nina bungi era mu mbeera eno saawo kkiriza nkukwase ekirabo kyo mumukubireko mu ngalo bannaye. Mwana mulenzi ye yandibadde wano ng'akukwasa ekirabo kino naye yantubye kuba ninamu obwesige naŋŋamba ebirabo biri byonna birabo by'abakulu naye kino kikyo mukubireko mu ngalo bannaye. eno keesi tugamba nti kensiimye kasaawo akafunye omusajja amanyi okugaba sente kensiimye kasaawo akafunye omusajja amanyi bwe batwala abantu out. Lwaki abeekonda tebakuba mu ngalo? abajja ebintu abeere mukyala wa akwasiza n'emikono katuwulira nga toddamu kwasa mukwateko ne mu ngalo basa nako kaakano kanaagula ebirungo ebigiterako tubale 3, 2, 1, 0. Congratulations. Yeah. What about you? Mando ya Rabbi. Waliwo tuka ekiseera ogaga biri supu nga otegeeza ki nasala nateka wewe bakambwa nagamba nyanya mbisi nojja nga zisiikiddemu n'oyomba ate abawulu beeronda anana bekikomanda ekyo batuuka ne bakutegeera sebo ne banyawo egye bayita engagement nkusibiddeawo tuwulire ebigambo bya investor mukwase nzindalo gwo gweguli Sauda mukwano kwagala gyo kuteeka kempete eno akakabonero akalaga nti nsibiddeawo paka nga November 2022. November 2022
engalo bannaye ez'omwango ka Novemba 2022 omwaka guno. Engalo! Metro nyolache nagambi. Kudali ne bestman munyumye byammwe. Tomanya. Wow. Basa ebasa eyo waliwo eyatato egwa kutte mu ntocho ne ya mama kutereva kale tata naye tuyitira tweyanzizanye tweyanzeege mukubire ku taata mu ngalo. How are you? Naye nkwebaza okujja mu bakadde bange. Siina era ndi musanyufu ndowooza ondaba. Engalo bannange, engalo z'omwana wange. Tusiimye byonna by'otuleetedde. Siimidde ddala. Naye twebaza Mukama kino ekira kyenkuba kiraga mikisa. Tugenda kuwangaala. Kakati nseddeyo akalo katono. amuleetedde akalabo katono nnyo. Ekyo ojja kaagala ate by'osinga okwagala. Engero bannange. Lwaki Metro ntamuyambako awo? Obuwa side sa. Kano koze mbakadde bange. Ngenda kukwagala n'ebitankwatako. Agenda mwagala ne mwayesiga ennyama. Lekayo mukwano emwerere era congratulations omukyala Sauda Namakula n'omwami wo Frank bali kuleeta mukolo ku Delta TV mbagala nnyo era nsaba Mukama bateremu obwangu mu bufumbo bwamwe. Sauda bwe bali kubeera na mutima ogwo omwami wo gwe yagambye tino she has a motherly heart omutima gw'aba maama nobeera maama wa buli omu. Mukama kwekyo singa okwagala Nkaseera kano mukwano kugamba bitubeera tumaliriza program tuba tukulusako kye bayita marriage tip oba akalowoozo kaffe kakwatagana either ku bufumbo oba kutegeka emikolo anything kasa kibeera nga kirimu abaagalana naye ng'olwaleero kyengenda okubeera nga njogerako mu baagalana ng'emaanyi g'okusiima ng'emaanyi g'okwebaza ng'emaanyi kwegamba kankyogera mu luzungu gw'okuappreciatinga omuntu wo kyonna kyabeera kukoledde kibeera kirungi n'omulaga nti n'osiima n'omwebazaako mwabeera mukyala wo ng'akozeeyo ekitali kyanjawulo ne bwe kiba nga kitono kitya tebala omuganda agamba nti akatono kazira mu liiso mugambe thank you sweetheart webale daddy webale mami webale nnyo mukwano omuntu bwe omwebaza ategeera nti osiima ate bwe omwebaza nga akoledde akatono bannange ekiddako kiba kinene okitegeera kale n'omunaye omuntu omwebaze omulage nti osiima kyova olaba ebiseera ebisinga eri abantu agamba nze omuntu oyo namukowa banaye tasiima ne bw'okola ki tasiima eraga nti omuntu wo nti asiima olwo n'amusiima ajja kubeera ng'ate ayongera okuwa ebirala nze musiima daddi naye nga gamba wane ku Malaka ecology mbadde ekyennyanja nkiyiye housing bane nkiyiye ebyenda ekyennyanja kya Malaka tosobola kirya nolekawo ekintu n'ekimu nawe jangu okiryeko wali eno ku Malaka ecology ekitende osobola okubeera ng'okolera wedding reception yo birthday party graduation party na buli kimu n'okuwummulako n'okulya ku byokulya ebyenjawulo obulamu bwa kiseera abaana babazeeyo ku ssomero kati jangu ku Malaka ekitende naawe ozesseemu kubanga gwe yingini obudde bw'olinawo bwe buno obw'olwaleero kati bukozese bulungi kaweerera kasenteko okitegedde Sharitas by the World be banyambaza gomesi be bankozeko enviri ne makeup jukira tusomesa abaana enviri tukola ku bagole tulina salon tulina gowns tulina gomesi tulina emishanana tutegeka omukolo gwonna mu lunaku lumu oba mu ssaawa emu gwe jangu gamba Sharita sina kyemanyi kitwalana na mikolo omukolo gwange guugwo ngukwasiza okutegekera nga tuba na stress okitegedde
ate era bw'oba oyagala omwana wasome ebyenviiri mujje waka. Omwana bw'olaba nti no nti amagezi gali awo taba musiru naye just awo waali waba tewaliwo maanyige wagamba nti no kino kyenjagala okusoma kyekyebyenviiri muleete ojja kulaba ate nga ate amagezi nga mangi nnyo kuba ekyo kyasobola tomukotogera wakiri muleke ng'olinako ky'omuwadde mu by'omuwadde gwe omulimu gw'omutwe nga kapito kaba kasanirizo okujja okusoma ebyenviiri makeup n'okukola ku bagole. Ffe tuli ku Sharita's School of Beauty tulina boarding section ne day section. Essimu yaffe kweri jangu omwana we tumusomeseza enviiri wamu n'okumubuulirira afuuke omukazi ow'empisa. Nkwagala nnyo ali ku Delta TV nkutumidde atanafuna bufumbo nkusabira mukwano obufune okitegedde nawalla mwenna abateekateeka tuleetera emikolo mbaagala nnyo mukama abankuumire mbasiibula nga ŋŋamba nti nze Sharita mazima wanvu mukyala kaweesa